Mugiraba John Kabanda wed Sophia, embeera yeeyo. Nabagambye bino byonna, gwe ndali Kacuba TV ng'obyagala, gwe nkonaako bukoonyi, omukolo gwo gubeere mostive nnyo, gubeere maridadi saana. Nkonako bukoonyi awo Kacumbali TV 0752553985, obeera onfuna bulungi nnyo. Tetukyankalanya ne tujooga ali eyo oba so tujooga bujozi, bassebo ne bannyabo. Gwe kasita otwesigisa omukolo gwo, embaga ya mwami John Kabanda ng'awasa muwala mukyala Sophia, mostive nnyo, bassebo ne bannyabo. Aba boda mubalaba, abasanyu lingi nnyo, naye nagambye bw'obeeramu n'akasente weeyagala, omukyala wo yeeyagala, omukola ebintu n'agamba kyekyo, omwami wange yasinga, lwaki nedda? Driver, tujja, abantu baagala laba ku bagole. Abagole, bassebo ne bannyabo, beebo. Omukolo gw'amaanyi nnyo, agenda awuubira ku bantu mu kibuga. Kale kwegamba embeera eri mostive nnyo, ab'obukalabanda kwebali, tugenda kyankalanya ekibuga. Buli woyita omuntu agamba, "Ani oyo awasizza? Ani oyo awasizza?" Bamuyise Kabanda, akulira abasuubuzi mu Kampala. Embeera yeeyo, bassebo ne bannyabo, amasavu masavu masavu masavu. Ali Kacumba TV, gwe weekuumireko bwekuumizi, buli kimu ogenda beera okifuna, lwaki nedda? Mpaka wali eri wetugenda obeera nga tukooyera. Nagambye bw'obeeramu akasente, embeera erimu siivu nnyo, security eri tight nnyo. Tutuuse wano eno Emmengo, naye olaba aba security beetala beetala beetala, bayimiriza emotoka zonna, bagamba omugole alina oyitawo. Nagambye gwe obeera ne ssente, ovudde Bulaaya eyo, ova kukolamu, oyagala sanyusa ku mukyala we akubeereddewo, akuumye abaana bo, gwe neesigisa bwesigisa koona kasimu. Bino byonna ogenda beera obiraba. Tuli ku nkulungo wano ey'Emmengo, naye emmotoka bazisibye. Mpola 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 mpola, muzeeyi. Tweyanzizza. Bw'okolamu akasente, bye bino by'okola, ekibuga okikyankalanya n'ojooga ne bagamba ate oyo muyaye waawa muva Bulaaya, naye nga musuubuzi waffe wano mu Kampala. Tujja kweyongera mu maaso katono. Musuubuzi wa mu Kampala wano eno akyankalanyizza ekibuga, bassebo ne bannyabo. Buli woyita abantu bagamba, "Ani oyo? Ani oyo? Ani oyo?" Gambye kola ssente, weeyagala, obulamu bukunyumire. Bw'okolamu ssente n'okwatagana ne Kacumbali TV, ekintu kibeera mostive nnyo, bassebo ne bannyabo. Embeera yeeyo nga bw'ogiraba, abaddigi bazibawo, nga buli woyita abantu basigadde bakunkuladde, bagamba, "Ye ani oyo?" Omukyalawo nagambye talina nsonga okuviirako ate akukyawe ng'omukoze bino, kuba kati musajja ki omulala ayinza obimukola? Obeera obimazeeyo, ofuna bufunyi mwana w'abandi. Kola kasente obimukole, agenda kwagala n'embwa yeesigama ennyama, abassebo ne bannyabo. So sawa yakukyankalanya kibuga. Driver, bw'ofuna kapanyi ojja bayitaayitamu awo, tugende mu maaso, abantu balabe ku mugole. Ate lwaki nedda? Eno ye Kacumba TV, wekutuusizaako ensonga zonna nga bw'ozigenda mu maaso n'obeera ng'oziraba. Nkwasa bassebo ne bannyabo, abagole mubalaba. So kati aha, tugendere awo, tugendere awo, abantu abajja kijjamu enjawulo nti nno ate omwami Kabanda yakola akasente n'ajooga ekibuga. Ebino omukazi wo byali kujjukirako, bimukole akujjukireko, agambe, "Omusajja akola akasente nanjogesa ekibuga." Omukyalo omufuula okubeera queen, omukyalo omufuula okubeera nno ali princess, omukyalo omufuula okubeera ate no yasinga mu nsi yonna, just ng'okoze sente teyeeyagala, bassebo ne bannyabo. Owaayo ojja tuviira ffe tuyiseewo essanyu lyaffe. Bassebo ne bannyabo, embeera yeeyo. Ndowooza buli woyita wonna abantu bakonkomadde, bagamba, "Ani oyo?" Owaayo ejjayo akantu ko, oyo omusajja ajjayo akamotoka ke. Tuli mu mukolo gya bbeeyi, oleeta obumotoka bwe boolezamu bintu ne baanika ku gundi, ne baanika katandaalo, so obujjayo, omukolo ne gubeera mostive nnyo. Aha, so aha, driver wange, ndowooza tujja gendamu mpola mpola. Owaaye gira gira, jjayo akantu. Tujja genda mpola mpola wamma, ate embeera ebeere ng'eri mostive. Nagambye bonna esikisa omukolo gwo, abamawulire bonna mbakuleetera n'ojooga ekibuga, n'embwa neyeesigama ennyama. Yes, lwaki nedda? Tugenda jjogamukko wano eno. Embeera yeeyo, embeera yeeyo, bassebo ne bannyabo. Omusajja ajooza ekibuga, kale kwegamba aa tugendere, ndowooza awo driver, tugendere awo, tugendere awo. Ojja kweyongeramu mu maaso awo, embeera ebeere positive nnyo. Lwaki nedda? Omusajja wange owa boda engeri gy'avugamu ali professional nnyo, bassebo ne bannyabo, era n'akasente ngenda mwongezaamu ndowooza, kubanga abadde andeetedde 2 naye kati ngenda mwongezaamu. Embeera yeeyo, bassebo ne bannyabo. Kachumbali TV naggambye bw'oteesigisa omukolo gwo buli kimu kibeera positive. Kati omusajja ali mu kujooga, ali mu kujooga ekibuga lwa ssente. Kola ssente weeyagale, buli waayita asigala agamba ye ate ani ono, ate ani ono. Tujja kweyongera mu driver speed speed, ndaba batuyisaayisa nnyo. Bantu ndowooza emmotoka tweyongere mu maaso, tubayiteko. Yes, bassebo ne bannyabo, badde mu maaso. Buno bwonna obukalabanda naggambye gwe neesikisa omukolo gwo. Tuli ku bitaala wano eno, naye ekibuga tukijoze, bassebo ne bannyabo. Tuli mu bitaala wano eno, tujoga kibuga, bassebo ne bannyabo. Omusajja akoze akasente, kati ali mu kujoga mukyala wa mufudde queen. Lwaki nedda? Yes, embeera yeeyo. Emmotoka oziyimiriza oba okoze akasente, omukyala n'akakasa nti kyekyo, weewaawo. Tugenderaawo, tugenderaawo, tugenderaawo. Yiyo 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 yiyo, gwe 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 gwe! Omusajja alaze omukyala omukwano, bassebo ne bannyabo, bassebo ne bannyabo, bassebo ne bannyabo. Omusajja, embeera yeyo eri positive nnyo. Bino si bya bufuzi, bassebo ne bannyabo, bya love. Tuli mu bya love, bassebo ne bannyabo, si bya bufuzi. Bw'ofuna akasente, omukyala wo omufuula ekyo kyasinga okwagala. Kale kwegamba omusajja alina omukwano yenna, bino bye yeetaaga okukola ki okubeera nga akolera omukyala. Bassebo ne bannyabo, tubayise, tubayise balabe. Tubayiteko, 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 bassebo ne bannyabo. Tuli tutuuse wano eno ekibuli nabagaye, tugenda wali ku Nabugabo, ate tugenda okubeera nga tufunira ekimere, bassebo ne bannyabo. Tugenda okufunira ekimere. Kale kegamba embeera eri positive nnyo. Bw'ofunamu akasente, omukyala wo mukola ebintu bino, tasobola kwagalira bali. Bassebo ne banya, abantu bagambe nti wakola ssente. Bw'okola ssente bino by'okola. Bassebo ne bannyabo, omusajja akola akasente ali mu kweyagala, ajoza ekibuga. Gali kacumbaali. Omusajja akolamu akasente, omusajja, bassebo ne bannyabo, ewali kiriya nnyo, yakolamu akasente. Kale kwegamba oba kati musajja wange owa booda, akasente oyinza osondera mu myaka emeka? Oba bassebo ne bannyabo, owaaye omukyalo omulabye, akasente oyinza kasondera sente mmeka okukola ekyo? Oyinza okukasondera omwaka mulamba. Naye omukyala bw'omwagala bw'otyo, kirabo ki kyayinza okukuwa n'osiima? Akuwa mwana. Olinayo gw'oyagala onabimukola? Tugende mumaaso, tugende mumaaso, bassebo ne bannyabo. Bisima byokka. Yagala omukyala wo omu, obimukole byonna, dani okwagala abangi ate bonna tobibakola. Yagala omu, obimukole, afuuke queen atajja kwerabira. Ne bwalibeera ayenza, aligamba omusajja yanjagala, bannange. Omusajja yanjagala, byonna n'abinkola. So embeera yeeyo. Tuyise eno waggulu. Kati obudde buno ate tuli wano eno Kodi Kampala, bassebo ne bannyabo. Nagambye bw'oyagala omuntu wo buli onna obimukola. Tugende, tugende. Saala zokka ki kye tuliko kati? Si kye tuliko. Bassebo ne bannyabo, tugendera wagenda okuyita, wagenda okuyita, wagenda okuyita ekibuga. Omusajja ajoza ekibuga, bassebo ne bannyabo. Just kola ssente weyagala, ate yagala omukyala omu. Afande kajambo, ne bafande bakkiriza nti omusajja ajoza ekibuga lwa.